Na nsemba gamba ni mulosa vya kusaga kakati kamfurumye bifana nyibino vya jamu shidi Kavuma obeda mba gamba ni mba gamba basaja wano mnina information ni mulosa vya kusaga ni mba esa wa kuminabiri mulimu kwebu zaabusa kufurumya programu endale vya chisiru ono jamu shidi Kavuma katinja kusoka bala gako sharing a message oisi jamu shidi Kavuma esa siri naba gambi ni mwamu kubye kurubuto mulabao uliriza mainze mmina asana febyange yuyo jamu shidi Kavuma esasi liyo libamu kuba au ngatana fa liyo esasi abanyamu lenge libamu kuba uliriza oesija linda kwa msikire face oesija jamu shidi Kavuma siyoyo jamu shidi Kavuma abasajja libamu kuba esasi laba wow ulaba esasi we mwali mukubye basanyamu lenge mwe irange na kufuru kulaga no murambo ense gulabe ngenda kulaga omulambo gwa jamu shidi Kavuma luno tale tulimu baganda bange mu busaga yuno jamu shidi Kavuma esasi bali mukubyawo olaba neringira esasi bali mukubyawo nga bamukwata libamukuba nelileta obuzibu kambalage muloza mina sana afunze nabagamba drone zange yuyo oyo si jamu shidi Kavuma kati njagala utule ku video sheyalinge mbawe message nze mveo mu mira sana tambu za video etambulie dda kwa bana basajja basaga kanfulumye byo mulambo mujja kutya mujja gusesema we are not comedians mu 7 years a must twaitaga jamu shidi Kavuma omulambo mugenda guli abasajja mwe atete twagala jamu shidi yeka ne bana Uganda balabo nabe mwakwata esawa zino embereri wo ulirisa kambala game nzo kuloza bya kusaga kakati kino chemwa mukoze echo chemwa mukoze jamu shidi Kavuma echo chemwa koze jamu shidi Kavuma basajja mwe echo chemwa koze jamu shidi Kavuma kati za bike mipira njagalo twe ku video mfurumye eyeyeyeye mwino kule mwe basajja mwe yuno kambala ke ninda koze mbayo message endala mve wano wano mukusoka maso se mutulugunya okiraba obirabe byadde bigenda maso obiraba basajja mwe mulabye muli mukola abana baffe ne muloza tuli basiru bana Uganda mubirabe bigenda maso muli mukwebusa bwongo timuganya utambuza message sima ba mukolera mu 7 I don't know kati ngenda ku video mbalaze abalinda ko olabye jamu shidi wano ngaba olaba katanda kaliko kadwaliro yuyo esasi bali mukubye mu lubuto wansi wano olaba wawo abasajja bakubye jamu shidi Kavuma esasi wawo abasajja bakubye jamu shidi Kavuma esasi olaba wo era obulumi we bwavudde n'okufa kwe oliraba ngabasawo ba military embuya bali mujanjaba aba military embuya ngabali mujanjaba kati abasajja bano okumanya kyabasusseeko ne bagamba ku mbeera omwana agenda kufa tumumalirize yine maliriza je mwamumaliriza mujagala mulabe mayizo mira sana fe byange mbiyogera ngomuseza agule sowanti ngenda kulira ko bantu bana yafiride musayi ogwamanyi ogwekitalo bana basajja ne bakola bibakoze okiraba jamu shidi Kavuma kambalage mwendaba na Uganda mbalamu sisako nembeba za emirimo jemukola nze Julius Katongole mumira sana fu ngabwe mbagamba drone zange nina nyingi era drone oyolwa lero yampereze bifananyi bingi era byestana fulumya jamu shidi Kavuma mbuyagazi kunta ni abasajja bano bali ku panic era ebafukide kubanga esawa sino muliro gwe bawulira bebuza twategedde tutya nti jamu shidi Kavuma mugenzi ntegeze dwako sawa ziba de musambu neda chika 3:33
Abama je abali mubiambale vya areya. Basa zeko familia ya Jamshid Kavuma. Neba wamba muganda we ne mutowe omulala. Era ntegeze dwako ne girlfriend wa Jamshid Kavuma talabibwako. Baba tute mkubirire kuchitongole echaba mbega kusemwai. Okulabanga baba kunya no kuba kilizisa kwata sente ezo kuzika Jamshid Kavuma. Abakulu bano milioni ezweli ya koda la bibiri mwasatu zasa iningi dwada. Okulabanga bazuwa wa famide okukaka nyembera. Waluo ensonde zesigika ezintegeze zako ntibateka teka. Baga ambabamu bademe kuwa famide mulambo. Omulambo kwa Jamshid Kavuma bibulirawo nga ebya muganda wa John Bosco Chibalama. Niyo wali Museveni ne government yo njao ntunulide maso kugamba ebigambo bino. Binji mubadde mubikola ne muloza tuliba siru. Ne muloza nti mwe bwe mutulaba na amatu tuli mbuzi. Na iyo lwale mugendo tegera nti line gwanga tulina ko mugabo. I repeat. Mwami Museveni wonna wo today. Namo obunabo obutongole bwonna. Mumira sana fumba gambe bigambo bino. Omulaba yuyo mwamu kubye sasi. Obujulizi bugenda mu international community. Na international community tugenda jisoka fo kwerwanako.